Nauri na nambeja omutuzi weka mule guchesiga mudisikuti ya Masaka ya subedua ekani mchibira ulufanyumu labase Muwemba Steveni. Gwalina mwabana basatu kugano kuziko mwana we peace specials za nanyonja we miaka esatu ya tumedua boda boda na afa. Nambe jagamba anti ba aludenga mukomekereza okwesonyiwa okuwagira ekibiina kya NRM ekiri mu buyinza kubampa oki bakifunyemu kyokka ye Nambe janeerema era nga agamba nti onekana luzala avuddeko bawe okugana okuziika omwana wabwe specialza abantu batwalira Museveni nga tufuna obutakkaanya nze ndi we NRM ye wanupu nangamba botava mu NRM botava mu NRM ogenda kufuna obuzibu ngenda kusulira abaana ne mugamba sina kinzija mu kibiina kye NRM. Ono agamba nti bukya mwana wa bwafa okuva ku lwokuna lwa sabbiiti ewedde tebamuziika nga batuuka n'okubajjako endaga butonde wabulanga n'okutuusa kati ebyavaamu tebifulumanga nga n'okutuusa kati bikyali mu ddwaliro e Masaka. Onera yagala yambibweko abana babiri abasigaddewo nabo bakeberebwa endaga butonde olwo kikakasibwe mu lwatu nti basse Muwemba obasi babe bwe kikakasibwa nti babe atandike n'okubawo obuyambi kuba ye kirabika nga bamuyenze. Namagandi Erisa muganda Nambeja wakati mu maziga asabye mulamwe Sse Muwemba nti nga bwe yakakasa n'azaala abaana basatu mu muganda we kye kiseera bakkaanye awatali kuyingiza mu byabufuzi. Funa obuzibu ngenda kusuulira abaana ne mugamba sina kinzija mu kibiina kye NRM era nga bwe yayogera bwe yakola ntatandika mpola mpola nga tampa buyambi abaana nga tabaweerera abaana nga talina kyabawa ne mugamba yamba abaana nengezaako okwekubira enduulu nefuna nga sirina nyamba nentuuka ekiseera ne mmuvaako ne ngamba kandabirira abaana bange nangamba batwale wa Museveni batwale mu NRM babayambe. Abakadde abazaala Nambeja okuli n'abasinga Maurisia balomboze ennaku mukodomi waabwe gy'abayisizzaamu nga yatuuka n'okubasuza ebweru n'omulambo gw'omwana nga batuuse n'okubulwa ekyokulya nga bali mu lumbe era embeera ebayinze. Abakyala b'okukitundu kino nabo bawanjagidde Sse Muwemba akkiriza aziika omwana wa munnaabwe olwo omukyala omuzadde Nambeja afune ku buweerero n'omwana wa munnaabwe asobole okuwummula mirembe. Muzike ku butaka mwewaabwe musajjati yayogerako ntuma abaana si bwange nayakyogedde nga kino kikuddewo olwokuba ng'omukyala awagira Museveni batuyambe asobole okuziika mmaiti ye asobole okuteera anange tuli mu buzibu bannange nazeni Museveni fukamidde nayatuyambe. Omukose Kajugo Aloziasi anyonyodde nti bo bamanyi Sse Muwemba nti ye mukodomi waabwe era agenda ne kubuko n'akyala ng'omwami nga tebagambangako nti atanka n'abaana bamwannyinaabwe. Ye Muzeyi Mugirwa Joseph yakulemberamu okutwala omulambo gw'omwana ng'afudde oluvannyuma lw'okutamirwa boda boda attottodde ebyaliwo nga baakatuuka n'okusula n'omulambo gwabwe ebweru ng'enkuba etonnya kyokka nga tata w'omwana n'omufu ali mu nnyumba yeggaliddemu n'ekyaddirira ku makya poliisi n'ejja. Bonna nga tubamanyi nitwakyatwewunyisiza nnyo okutuuka ku ssaawa esembe neyegaana ati omufu olwoli obufuzi simanyi byabufuzi ebiyingirira mu mbeera kikola bwe kiti kugenda okubira omusajja taata w'omwana yagaana baamala okugaana ne tubeera wano naye nga bolaba abatuuze ne bagamba nti agaana atya agaana atya bwali bwongera awo ssaawa ng'emu twekolamu omulimu ne tusitula mmaiti yaffe ne tugenda ewuwe twali bangiko naye bwe twatuuka ebuwe etta twayisanga zaaka mu nnyumba ne wano nga tukyama
etaya zijako. Waluna abasabye nti Ssemuwemba nga bwali Ssaabasomesa afuna akafansonyi omwana we aleme kubonerabonera ku nsi bw'atyo nga n'abalala baagala amateeka galamule omwana ono newankubadde mufu asanye okufuna eddembe lye. Omuntu yasoma amanyi eddiini. Abalala beewuunyingiri munnaabwe yatuuka n'okutuuma abaana bano amannya g'ekika kye ate oluvannyuma n'abeefuulira. Tutuuse ku maka ga Ssemuwemba agasangibwa Kinyana Mpindi ne ku kyalo Luggalwe ekyesiiga ng'eno tusanze wakawe Waggale. Oluvannyuma twogeddeko ne taata wa Ssemuwemba Muliika Ben ko ne muganda we Ssentongo Ben ne batubuulira nti obutakkaanya bwava ku mukyalo ono okuleeta abaana nga kuliko omulwadde empewo z'ekikazi bafuweko kyokka n'abalekawo n'adduka ekyawaliriza bbaawe Ssemuwemba okutwala abaana bano ewa mukyala mukulu kyokka oluvannyuma Nambejja maama waabwe n'ajja n'ababbayo ekyaleeta ya Ssemuwemba okubabuusabuusa. Wabaawo ogati mwana mulwadde mwana mulwadde kati kkugamuti abamutwalekoekobakoleki empewo zimufuweko nali ndi wano yeebase nga omuoyo nnyina w'abaana ng'akoze eki kati yeki yali afa kyali kyakuleeta mwana kumutuusaako wano naye nga yajja ne missoni abamuduza bamugambye nti omwana alina okusulayokko basuleyokko empewo ebakole ki empewo zaayo zebafuwo ekyo nakiwulira luvannyuma lwamwami kujja wano enkera n'atwala abaana. Bano era basambaza ekyokugamba nti obuzibu buva ku njawukana z'ebyobufuzi wakati wa Ssemuwemba ne Nambejja ne bategeeza ng'obukuubagano buno bwe buludde nga bwatuukako ne mu ofiisi y'avunaanyizibwa ku nsonga z'amaka n'embeera z'abantu. Bongedde ne bannyonnyola nga bwe badde tebayinza kwetantala kuziika mwana ono nga kitaawe takkiriza era kati balindidde binaava mu ndagabutonde. Yagenda lw'abaana kugamba nti bonna ke bakabatutte takyabalinako buvunaanyizibwa bafuuse ba mukyala onagamba nti abaana nze mbadde mmaze okubagumya nga bali waka wange mbalina kati bw'aba ababyewo n'abatwala nze tebakyali bange. Bina bwe bakubye essimu nti omwana bamutomedde afudde abateeka oku pikipiki nga bamutuula tugenda babiri basatu akati nga mukatye nga kitalo. Ye Ssemuwemba bwe twogeddeko naye ku lukumu lw'essimu asabye mukyala we ave mu kubuzaabuza abantu wabula alinde ekinaava gibaakeberera endagabutonde olwo kye kinaabawo ekyenkomeredde. Ono agamba nti ng'omusajja yenna yeekengera abaana bonna era ayagala bakeberebwa omusaayi amanyi oba ddala babe oba bamusajja mulala engeri mukyala we gy'abadde apepeya ne bannabyabufuzi okuva mu kibiina kya NRM ekiri mu buyinza. Omusajja tulabize nnaku.